Twebaza Katonda olunaku luno lwatuwadde nate mbaniriza nnyo mu Global Revival Series eteekateekeddwa Restart Foundation ng'ewomeddwamu omutwe omusumba waffe Kasumba. Mukama abawo omukisa mwenna buli omu atuwuliriza gy'asinzidde wonna. Amanya gange nze omusumba Jimmy Kajura kuva wano Bugema University. Katuweyo okusaba tulyoke tutandike ebyokuyiga byaffe. Ayi Katonda waffe ajjudde ekisa n'okwagala tukweyanziza olw'obulungi bwo n'okwagalako jangu obeere wamu naffe nga tugenda mu byokuyiga bino ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amin. Abooluganda, nga bwe muwulidde omutwe omukulu tuli mu kweza bujja kwegamba embeera eriwo essaawa eno. Teweewuunya lwaki abatesitesi bafunye omutwe guno oba balowoozeza ku mutwe guno, kubanga abantu bangi emirimu giweddewo, abantu bangi ebintu bibasobedde, n'okusoma kwennyini kababeere baana bato bali waka batudde. Kwegamba expenditure neyeeyongera naye ng'ate n'income teriiwo. Mu mbeera eno obuzi bw'emisango nabwo bweyongeredde ddala, n'abantu babbye ne babbaŋŋana. Kwegamba n'obutemu, abantu bakoze emize ze batakolangako lwa mbeera. Ewaffe waliwo abakyala bangi nga n'abamu baali basomesa naddala mu masomero ga private. Nkukakasa nti batandise na kwetunda, naye ng'omuntu akubuulira nti embeera okujjako okufa oba okukola kino kyenkola. Ku luli waliwo ekifaananyi kyafulumanga omukazi alina bbaawe naye nga bibasobedde, naye ng'omukazi ali ku site we bazimba asindika amayinja, naye ng'olaba n'ogasobola tagasobola. Kyengezaako ogamba twetaaga booluganda okuzzibwamu amaanyi n'okwedaabulula n'okweza obujja. Y'ensonga lwaki the main theme eye revival eriko nti wakyaliyo essuubi. There is still hope. Era ebyokuyiga byaffe byonna byonna bigenda kwetooloolera ku ssuubi. Essuubi kintu kikulu nnyo, kubanga batera okugamba nti bye bimu ku bintu eby'enkizo ebisatu mu Bukristaayo. Ebintu bino tubisiŋŋaana mu Bakolinso ekisooka ensula 13 olunyiriri lwa 13 olugamba nti naye kaakano waliyo okukkiriza, okusuubira, okwagala, ebyo byonsatule, naye ku ebyo ekisinga obukulu kwagala. Kyenjagaddemu nti n'essuubi kyekimu ku bintu eby'enkizo ebikola Obukristaayo. Era okusinziira ku bannyonnyozi ba Bayibuli, Kristo okujja ku nsi kuno okutufiirira okutujja mu kibi, ebintu bino ebisatu byamukolera nnyo. Okwagala okusookera ddala okwali mu Katonda Kitaffe, Yokaana kwatutegeeza obulungi, kwakola nnyo bwe yatunuulira omuntu n'ensi okutwaliza awamu nga omuntu talina ate essuubi eddala erisigaddewo. Katonda n'atuma olw'okwagala okwo n'akkiriza omwana we ajja atufiiririre. Akati ate omwana naye yakkiriza kubanga yalina okukkiriza, that is faith, nti mission jajjako wadde yali nkalubu, naye yalina okukkiriza nti ajja gimala, ajja giyitamu, ajja giwangula. Ate era mu ekyo ne wabeerawo essuubi, n'asuubira nti ajja kuzuukira era ng'omuwanguzi. Singa ojjawo ebintu bino ebisatu, tetwalifunye bulokozi. Okwagala, essuubi n'okukkiriza byaleetera gwe nange okuwona, okuyita mu musaayi gwa Yesu Kristo gwe yawaayo. N'olw'ensonga eyo essuubi kintu kikulu nnyo. Abannasayansi batugamba ng'omuntu asobola okuwangaala wakati we ennaku 7 ku 9
kisinziira ku kikula kye nga talya mmere yonna kakibe kyankya kagabe mazzi asobola okuwangaala ennaku ezo n'alyoka afa. Ate bw'aba aweddemu amazzi ebiseera ebisinga batera okugamba eyinza okuba saawa emu n'eddakiika ezigwamu omuntu bw'aba nga ali dehydrated tasobola kusuuka awo aba alina okufa. Naye omuntu aweddemu essuubi mbu n'eddakiika tewera, era kino okikakasiza ku bantu abakomitinga suicide abetta abajjawo obulamu bwabwe. Wagenda okikolera nga yafadde emabega oba nnaku 3 oba mwezi naye nga apulaninga bupulaninzi wano we mulabira ku mugwa supposing yeetuze oba anywedde butwa aba yafadde mabega naye nga ekyamuleetera ekyo kiki kugwamu ssuubi n'alaba nga gyagenda takyalabayo. Essuubi nga bwe tugambye nti kyekimu ku bintu ebyenkizo mu bukristaayo kyekikuza n'okukkiriza kwaffe. Omukristaayo ataliimu ssuubi tasobola kukula mu kukkiriza. Naddala essuubi ery'obulamu obutagwawo n'okukomawo kwa Mukama waffe Yesu lye litukuuma nga tutambula mu lugendo luno olw'eggulu. Omuntu atalina ssuubi yakugenda mu ggulu, omuntu atalina ssuubi yakuwangula amaanyi g'ekizikiza kino agwa mangu ne mu bukristaayo agwa n'agwira ddala n'atandika n'okunywa omwenge n'okukola byonna by'ayagala kubanga essuubi eba emuweddemu. N'olw'ensonga eyo ekintu kye tugenda okwogerako ewiiki eno si kya muzannyo kubanga ekyo kye kitukuuma mu nsi muno ne mu bizibu. By the way, korona ayongedde mu bwongezi, ebitumalamu essuubi byo bibaddewo ate nga bingi. Abantu bangi bw'atunuulira obufumbo bwe bw'ati alabira ddala nga tebukyalina lugendo. Omu bw'atunuulira mu baana be bw'ati Mukama be yamuwa talabamu na musika. Omu bw'atunuulira future y'omulimu gwe talabamu kwegamba essuubi libaddewo nga liggwa mu bantu. N'olw'ensonga eyo ebyokuyiga bino ebya wiiki eno bituyamba okukakasa nti wakyaliyo essuubi. Abooluganda okusinziira ku bannyonnyoza essuubi, the definition of hope bagamba mbu it is the general feeling that some desires will be fulfilled. Kyetuyita essuubi mbu kwe kuwulira omuntu kwawuliramu nti mu bulamu bwe waliwo ekijja okutuukirizibwa mu maaso awo. Omulala ate n'agamba mbu hope is the ground for feeling hopeful about the future. Mbu essuubi kitegeeza omuntu okubeera nga musanyufu ng'ebiseera bye by'omu maaso bw'abirengera bw'ati alabayo omusana. Kwegamba wadde ayinza okubeera mu mbeera embi nga tanatuukayo ali kubonaabona naye ng'ate bw'akubamu akafaananyi. Kino kitera okubeera ku baana abasomi n'abalala n'alaba nti at least Mukama nga ye mubeezi wadde essaawa eno ndi kuyita mu mbeera eno naye mu myaka 2-3 mu maaso nja kubeerako wendi. Kati n'aguma naye nga si yali obulungi ennyo naye olwakuba kyalengera mu maaso n'agumira ddala ekyo kye tuyita essuubi. Abooluganda njagala okubatwala ku lunyiriri olwa samoni eno gye tuliko olukulu olwaleero, esamoni ya leero. Olunyiriri olwo tujja kulusiŋŋaana mu Zabuli eya 30, Zabuli eya 30 olunyiriri tujja kusoma olw'okutaano. Zabuli eya 30 olunyiriri tujja kusoma olw'okutaano lugamba bwe luti: kubanga obusungu bwe buyita amangu, kubanga obusungu bwe buyita mangu, mu kisa kye mwe muli obulamu. Amaziga gayinza okubeerawo ekiro naye essanyu lijja obudde nga bukedde. Bw'otunulira Bayibuli eno eritugamba nti omuntu kwegamba Katonda ng'akolagana naffe
nga ffe twewadde Katonda mbu tusobola okukaaba ekiro kisobola otubeerera ekitali kyangu ne tubonaaboneramu era ne tulabanga embeera tetulina gye tulaza tukomye tuli ku kisenge naye mbu ate munaye Mukama Katonda yeebazibwe mbu ate enkeera olw'ekisa kye ekitabeerekeka ate ogenda okulaba nga aleese okuddibwamu kw'obadde tosuubira aleeseewo essuubi gy'obadde tosuubira aleeseewo obulamu obucounteracting embeera embi gy'obaddemu. Kino abooluganda tutera okukirabira mpozi mu bintu nga bino for example kubanga ekyokuyiga kino nga bwe tugamba nti with God behind the suffering there is hope waiting. Emabega w'okubonaabona kwaffe nga tulina Katonda wali ate essuubi ery'essanyu. Kino osobola kukirabira ku bakyala baffe okuwaako ebyokulabirako bwe baba nga bali mu labor pains, bwe baba nga bali mu kiseera eky'obulumi mu kuzaala. Bakyala batono bambi essaawa eyo abalowooza nti enkya bagenda kubeera ne bebi asanyusa naye ate bwe kiri munaaye. Kino Katonda bw'atyo ndikakasa olunyiriri olwo lwa Zabbuli. Katonda bw'atyo bwe yakiseetinga olw'ekibi ky'ensi eno yatubeererawo nti omukyala abeera mu labor pains saawa eno n'akaaba nnyo n'abulira obulumi naye ate ku makya nga bukya Mukama amusaasira n'abuusa omwana, a very lovely baby. Ate omuntu for example eno mu nsi zaffe za Africa for example tukyasasula gundi daware emaali munnaye ng'obonaabona okunoonya emaali eyo mazima oyagala n'obbivaako naye olw'ekisa kya Katonda enkya ng'omaze okusasula omukyalo oyo obeera mu bufumbo bweyagaza nabiri n'obyerabira. Ekyo kye tuyita emabega w'okubonaabona waliyo essuubi. Abalimi mukimanyi bulungi ng'obonaabona osiga okabala okola ebyo byonna oyokya ebintu amaggwa gakufumita buli kintu embeera teba nyangu naye munaaye sizona olugwako ng'ogenda mu makungula ng'akaseko kajja ku matama. Abaana abasoma njogere kindeke ki ffe tulina abamu experience ze twayitamu bwe tuzinyumiza abantu baziwakana n'okuziwakana naye nga experience zaali z'amaanyi nnyo banno beebase naye nga gw'osomba buli lunaku ng'olina okusomba ebidomola 7 eby'amazzi 70 kwegamba waka program abagimanyi naye ebidomola 7 ng'ate obikwatamu na mikono bwoti tekyali kyangu naye Mukama yeebazibwe era ebbanga yayitawo omuntu n'amala okusoma kakati ebyo n'abyerabira. N'abajaasi bw'oba batrainingako training si kyekintu ekyangu ennyo ya bulumi erimu okubonaabona kungi naye njagala okutegeeza after training be bakano ne bajeno betulaba. Therefore abooluganda n'olw'ensonga eyo njagala okubategeeza nti Mukama waffe gwe tusinza atubeererawo ng'enjogera y'ennaku zino bweri tatulekulira buli kubonaabona kw'oyitamu abooluganda njagadde kuwa kyakulabirako. Omanyi olunyiriri olwo lunkolera nnyo mu Luzungu munzikirize nsomeko mu Luzungu luvaayo bulungi. Bayibuli y'Oluganda olumu ekalubiriza mu kujjayo amakulu naye bw'osoma olunyiriri lwe tusomye olwa Zabbuli eyasatu olunyiriri lwa 5 bugamba bwoliti for his anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may remain for a night, but rejoicing comes in the morning.
ekiro kukaaba naye Mukama kubanga lwaki bateeseemu nti for his bo mu buwangwa bw'Abayudaaya bo baali bakimanyi nti byonna ekirungi n'ekibi byonna biva wa Katonda. Bo bwe baali bakimanyi teriiwo kintu kituuka ku muntu nga Katonda si yakireese oba nga tamanyi nti kijja. Yensonga lwaki buli kimu bwe baafunanga ebizibu nga bagamba Mukama yayagadde tufune biki ebizibu bino maybe tulina kye twasobezza. Yensonga lwaki omuwandiisi wa Zabbuli ali kukiteeka buli kintu ku Katonda. Naye kamba buulira oba kiri bwe kityo oba tekiri bwe kityo, amazima gali nti buli mu mbeera yenna Mukama Katonda ey'okubonaabona abeera naffe. Yensonga lwaki eri mu Zabbuli ya 124 agamba kwegamba singa teyali Mukama okumalwawo Isirayiri yali yakumalwawo, of which Isirayiri ey'omwoyo yegwe nange. N'olwensonga eyo mu mbeera eno ya korona, mu mbeera eno ng'emirimu gigenze, mu mbeera eno nga buli kimu kigenze, njagala okubategeeza enkya olunaku lujja kukyala lumu tubeere nga tuwangudde, tubeere nga Mukama atuwadde essuubi, tubeere nga Mukama atuyisizaamu. Obubaka buno bugenderera abantu obutagenda wala nnyo mu kuggwaamu essuubi ate era obutakola bintu Katonda by'atayagala kubanga embeera. Abooluganda, tewabeerawo muntu mu ngeri yonna agwa, tewabeerawo muntu mu ngeri yonna awulira nga biganye kubanga njagala okutegeeza nti Katonda afaali wamu naffe. Bw'osoma Bayibuli atugamba mu gundi ezisinga instances nyingi zatugamba nti laba ndi wamu nammwe okutuusa enkomerero. Era n'erinnya lya Katonda erya Kristo mwennyini lye baamutuuma eriyitibwa Emmanuel. Emmanuel kigambo kya Lwebbulaniya ekitegeeza God with us. God with us. Kakati kiba kitegeeza ffe ng'abantu ba Katonda Mukama ali wamu naffe buli mu mbeera. Tewaliyo mbeera gy'atamanyi ng'etutuuseeko ate era ali awo okutuyamba okugiyitamu. N'olwensonga eyo tetugwa maanyi, tetukeŋŋentererwa kubanga Katonda afa akimanyi. Kino kyagenda okujja abooluganda ng'akitegeera. Omuwandiisi wa Zabbuli kyakugambye era njagala okubategeeza nti essaawa eno buli kubonaabona kw'oli kuyitamu okusinziira ku Bayibuli guma bugumi kubanga enkya ojja kubeera omuwanguzi. Bw'osoma Bayibuli eyo mu Matayo 24 olunyiriri olw'13 katusomeyoko. Matayo 24 olunyiriri lw'13 lugamba bwe luti: naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. Naye agumiikiriza okutuusa ku nkomerero yalirokolebwa. Kino nno kitegeeza Bayibuli eno yawandiikibwa nga ne korona tanaba kujja. Ekitegeeza Katonda alengera wala yategeera nti abaana be bangi bagenda kuyita mu mbeera etali nnyangu. Naye Bayibuli etusaba kimu wano, bugumiikiriza. Abooluganda, ka nyongereko n'olunyiriri era olufaanana n'ekyo oluli mu kubikulirwa ensuula ya 21 olunyiriri lujja kuba lwa 7 nalwo lutugamba kintu kyekimu ekyo, obugumiikiriza. Olunyiriri lw'7 lugamba bwe luti kubikulirwa 21 awangula alisikira ebyo, nange nabeeranga Katonda we, naye anaabanga mwana wange. Wali batugambye kugumiikiriza, wano kubikulirwa n'atuwa okuwangula. Ekitegeeza agumiikiriza ng'oli bw'agambye yaliwangula. Njagala okubategeeza tuli mu lutalo. Ekibi bwe kyayingira, amaanyi g'ekibi ne gatandika okulwanagana n'amaanyi g'obwakatonda. Ekizikiza ne kitandika okulwanagana n'omusana. Obulungi ne butandika okulwanagana
n'obubi tosobola kujjaawo mbeera ya kubonaabona mu nsi muno. Tubeeremu nga tukitegeera nti mu nsi okubonaabona kye kimu ku bintu ebiri muzungu kyayita indispensable byotasobola kujjaawo. Oba korona waali nkiddamu oba taliiwo, okubonaabona kubaddewo ate okubonaabona kwa kujja. Ensonga lwaki Bayibuli nga terumanamu egamba agumiikiriza yaliwangula. Naye omuntu ekiki ekimuwa okuwangula? Ssuubi lye tuli kwogeramu. Abooluganda nabagambye omuntu bwagwamu essuubi essaawa eyo yennyini gyafiirako. Era abantu abasinga okukomitinga suicide bonna basooka kugwamu ssuubi, abantu abeeta abajjawo obulamu bwabwe. Yensonga lwaki abooluganda olw'essuubi gye tulina ekimu ku bintu eby'enkizo mu Bukristaayo, kubanga gundi Abakolinsi atulaze okwagala, okukkiriza n'essuubi. Ebintu bino byonna bitambulira wamu. Twebaza Katonda olw'olunaku luno lwatuwadde nate mbaaniriza nnyo mu Global Revival Series eteekateekeddwa Restack Foundation ng'ewomeddwamu omutwe omusumba waffe Kasumba. Mukama abawo omukisa mwenna buli omu atuwuliriza gy'asinzidde wonna. Amanya gange nze omusumba Jimmy Kajura kuva wano Bugema University. Katuweyo okusaba tulyoke tutandike ebyokuyiga byaffe. Ayi Katonda waffe ajjudde ekisa n'okwagala tukweyanziza olw'obulungi bwo n'okwagala kwo, jangu obeere wamu naffe nga tugenda mu byokuyiga bino ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amin. Abooluganda, nga bwe muwulidde omutwe omukulu tuli mu kweza bujja, kwegamba embeera eriwo essaawa eno. Teweewuunya lwaki abatesitesi bafunye omutwe guno oba balowoozeza ku mutwe guno, kubanga abantu bangi emirimu giweddewo, abantu bangi ebintu bibasobedde, n'okusoma kwennyini kababeere baana bato bali waka batudde. Kwegamba expenditure neyeeyongera naye ng'ate n'income teriiwo. Mu mbeera eno obuzi bw'emisango nabwo bweyongeredde ddala, n'abantu babbye ne babbaŋŋana. Kwegamba n'obutemu, abantu bakoze emize ze batakolangako lwa mbeera. Ewaffe waliwo abakyala bangi nga n'abamu baali basomesa naddala mu masomero ga private. Nkukakasa nti batandise nakwetunda, naye ng'omuntu akubuulira nti embeera okujjako okufa oba okukola kino kyenkola. Ku luli waliwo ekifaananyi kyafulumanga omukazi alina bbaawe naye nga bibasobedde, naye ng'omukazi ali ku site we bazimba asindika amayinja, naye ng'olaba n'ogasobola tagasobola. Kyengezaako ogamba twetaaga abooluganda okuzzibwamu amaanyi n'okwedaabulula n'okweza obujja. Yensonga lwaki the main theme revival eriko nti wakyaliyo essuubi. There is still hope. Era ebyokuyiga byaffe byonna byonna bigenda kwetooloolera ku ssuubi. Essuubi kintu kikulu nnyo, kubanga batera okugamba nti bye bimu ku bintu eby'enkizo ebisatu mu Bukristaayo. Ebintu bino tubisiŋŋaana mu Bakolinsi ekisooka ensula 13 olunyiri lwa 13 olugamba nti naye kaakano waliyo okukkiriza, okusuubira, okwagala, ebyo byonsatule, naye ku ebyo ekisinga obukulu kwagala. Kyenjagaddemu nti n'essuubi kyekimu ku bintu eby'enkizo ebikola Obukristaayo. Era okusinziira ku bannyonnyozi ba Bayibuli, Kristo okujja ku nsi kuno okutufiirira okutujja mu kibi, ebintu bino ebisatu byamukolera nnyo. Okwagala okusookera ddala okwali mu Katonda Kitaffe
Yokaana kwatutegeeza obulungi kwakola nnyo bwe yatunuulira omuntu n'ensi okutwaliza awamu nga omuntu talina ate essuubi eddala erisigaddewo. Katonda n'atuma olw'okwagala okwo n'akkiriza omwana we ajja atufiiririre. Akati ate omwana naye yakkiriza kubanga yalina okukkiriza, that is faith, nti mission jajjako wadde yali nkalubu naye yalina okukkiriza nti ajja gimala, ajja giyitamu, ajja giwangula. Ate era mu ekyo ne wabeerawo essuubi, n'asuubira nti ajja kuzuukira era ng'omuwanguzi. Singa ojjawo ebintu bino ebisatu, tetwalifunye bulokozi. Okwagala, essuubi n'okukkiriza byaleetera gwe nange okuwona, okuyita mu musaayi gwa Yesu Kristo gwe yawaayo. N'olw'ensonga eyo essuubi kintu kikulu nnyo. Abannasayansi batugamba ng'omuntu asobola okuwangaala wakati we ennaku 7 ku 9, kisinziira ku kikula kye, nga talya mmere yonna, kakibe kyankya kagabe mazzi, asobola okuwangaala ennaku ezo n'alyoka afa. Ate bw'aba aweddemu amazzi, ebiseera ebisinga batera okugamba eyinza okuba ssaawa emu n'eddakiika ezigwamu. Omuntu bw'aba nga ali dehydrated tasobola kusuuka awo, aba alina okufa. Naye omuntu aweddemu essuubi mbu n'eddakiika tewera. Era kino okikakasiza ku bantu abakomitinga suicide, abetta, abajjawo obulamu bwabwe. Wagenda okikolera nga yafadde emabega oba nnaku 3 oba mwezi, naye nga apulaninga bupulaninzi, wano we mulabira ku mugwa, supposing yeetuze oba anywedde butwa, aba yafadde mabega. Naye ng'ekyamuleetera ekyo kiki? Kugwamu ssuubi n'alaba nga gy'agenda takyalabayo. Essuubi nga bwe tugambye nti kye kimu ku bintu eby'enkizo mu Bukristaayo, kye kikuza n'okukkiriza kwaffe. Omukristaayo ataliimu ssuubi tasobola kukula mu kukkiriza. Naddala essuubi ery'obulamu obutagwawo n'okukomawo kwa Mukama waffe Yesu lye litukuuma nga tutambula mu lugendo luno olw'eggulu. Omuntu atalina ssuubi yakugenda mu ggulu, omuntu atalina ssuubi yakuwangula amaanyi g'ekizikiza kino, agwa mangu ne mu Bukristaayo agwa n'agwira ddala n'atandika n'okunywa omwenge n'okukola byonna by'ayagala, kubanga essuubi eba emuweddemu. N'olw'ensonga eyo ekintu kye tugenda okwogerako ewiiki eno si kya muzannyo, kubanga ekyo kye kitukuuma mu nsi muno ne mu bizibu. By the way, korona ayongedde mu bwongezi, ebitumalamu essuubi byo bibaddewo ate nga bingi. Abantu bangi bw'atunuulira obufumbo bwe bw'ati alabira ddala nga tebukyalina lugendo. Omu bw'atunuulira mu baana be bw'ati Mukama be yamuwa, talabamu na musika. Omu bw'atunuulira future y'omulimu gwe, talabamu, kwegamba essuubi libaddewo nga liggwa mu bantu. N'olw'ensonga eyo ebyokuyiga bino ebya wiiki eno bituyamba okukakasa nti wakyaliyo essuubi. Abooluganda, okusinziira ku bannyonnyoza essuubi, the definition of hope, bagamba mbu it is the general feeling that some desires will be fulfilled. Kye tuyita essuubi mbu kwe kuwulira omuntu kwawuliramu nti mu bulamu bwe waliwo ekijja okutuukirizibwa mu maaso awo. Omulala ate n'agamba mbu hope is the ground for feeling hopeful about the future. Mbu essuubi kitegeeza omuntu okubeera nga musanyufu ng'ebiseera bye by'omu maaso bw'abirengera bw'ati alabayo omusana. Kwegamba wadde ayinza okubeera mu mbeera embi nga tanatuukayo ali kubonaabona, naye ng'ate bw'akubamu akafaananyi. Kino kitera okubeera ku baana abasomi n'abalala, n'alaba nti at least Mukama nga ye mubeezi, wadde essaawa eno ndi kuyita mu mbeera eno,
naye mu myaka 2-3 mu maaso nja kubeerako wendi kati n'aguma naye nga si yali obulungi ennyo naye olwakuba kyalengera mu maaso n'agumira ddala ekyo kye tuyita essuubi. Abooluganda, njagala okubatwala ku lunyiriri olwa samoni eno gye tuliko olukulu olwaleero, samoni ya leero. Olunyiriri olwo tujja kulusiŋŋaana mu Zabuli eya30, Zabuli eya30 olunyiriri tujja kusoma olwokutaano. Zabuli eya30 olunyiriri tujja kusoma olwokutaano lugamba bwe luti: kubanga obusungu bwe buyita amangu, kubanga obusungu bwe buyita mangu, mu kisa kye mwe muli obulamu. Amaziga gayinza okubeerawo ekiro, naye essanyu lijja obudde nga bukedde. Bw'otunuulira Bayibuli eno eritugamba nti omuntu kwegamba Katonda ng'akolagana naffe, nga ffe twewadde Katonda, mbu tusobola okukaaba ekiro kisobola otubeerera ekitali kyangu, ne tubonaaboneramu era ne tulaba ng'embeera tetulina gye tulaza, tukomye, tuli ku kisenge. Naye mbu ate munaaye Mukama Katonda yeebazibwe, mbu ate enkeera olw'ekisa kye ekitabeerekeka ate ogenda okulaba nga aleese okuddibwamu kw'obadde tosuubira, aleeseewo essuubi gy'obadde tosuubira, aleeseewo obulamu obucounteracting embeera embi gy'obaddemu. Kino abooluganda tutera okukirabira mpozi mu bintu nga bino, for example, kubanga ekyokuyiga kino nga bwe tugamba nti with God behind the suffering there is hope waiting. Emabega w'okubonaabona kwaffe nga tulina Katonda wali ate essuubi ery'essanyu. Kino osobola kukirabira ku bakyala baffe okuwaako ebyokulabirako bwe baba nga bali mu labor pains, bwe baba nga bali mu kiseera eky'obulumi mu kuzaala. Bakyala batono bambi essaawa eyo abalowooza nti enkya bagenda kubeera ne bebi asanyusa, naye ate bwe kiri munaaye. Kino Katonda bw'atyo ndikakasa olunyiriri olwo lwa Zabbuli. Katonda bw'atyo bwe yakiseetinga olw'ekibi ky'ensi eno, yatubeererawo nti omukyala abeera mu labor pains saawa eno, n'akaaba nnyo, n'abulira obulumi, naye ate ku makya nga bukya Mukama amusaasira n'abuusa omwana, a very lovely baby. Ate omuntu, for example eno mu nsi zaffe za Africa, for example tukyasasula gundi daware, emaali, munnaye ng'obonaabona okunoonya emaali eyo, mazima oyagala n'obbivaako, naye olw'ekisa kya Katonda enkya ng'omaze okusasula omukyalo oyo obeera mu bufumbo bweyagaza nabiri n'obyerabira. Ekyo kye tuyita emabega w'okubonaabona waliyo essuubi. Abalimi mukimanyi bulungi ng'obonaabona osiga, okabala, okola ebyo byonna, oyokya ebintu, amaggwa gakufumita buli kintu, embeera teba nyangu, naye munaaye sizona olugwako ng'ogenda mu makungula ng'akaseko kajja ku matama. Abaana abasoma njogere kindeke ki, ffe tulina abamu experience ze twayitamu bwe tuzinyumiza abantu baziwakana n'okuziwakana, naye nga experience zaali z'amaanyi nnyo. Banno beebase naye nga gw'osomba buli lunaku ng'olina okusomba ebidomola 7 eby'amazzi, 70 kwegamba waka program abagimanyi, naye ebidomola 7 ng'ate obikwatamu na mikono bwoti, tekyali kyangu, naye Mukama yeebazibwe, era ebbanga yayitawo omuntu n'amala okusoma
kakati ebyo nabyerabira. N'abajaasi bw'oba batrainingako, training si kyekintu ekyangu ennyo, ya bulumi, erimu okubonaabona kungi, naye njagala okutegeeza after training be bakano ne bajeno betulaba. Therefore abooluganda n'olw'ensonga eyo njagala okubategeeza nti Mukama waffe gwe tusinza atubeererawo ng'enjogera y'ennaku zino bweri. Tatulekulira buli kubonaabona kw'oyitamu abooluganda. Njagadde kuwa kyakulabirako. Omanyi olunyiriri olwo lunkolera nnyo mu Luzungu, munzikirize nsomeko mu Luzungu, luvaayo bulungi. Bayibuli y'Oluganda olumu ekalubiriza mu kujjayo amakulu. Naye bw'osoma olunyiriri lwe tusomye olwa Zabuli eyasatu olunyiriri lwa 5 bugamba bw'oluti for his anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may remain for a night, but rejoicing comes in the morning. Ekiro kukaaba naye Mukama, kubanga lwaki bateeseemu nti for his, bo mu buwangwa bw'Abayudaaya bo baali bakimanyi nti byonna ekirungi n'ekibi byonna biva wa Katonda. Bo bwe baali bakimanyi teriiwo kintu kituuka ku muntu nga Katonda si yakireese oba nga tamanyi nti kijja. Y'ensonga lwaki buli kimu bwe baafunanga ebizibu nga bagamba Mukama yayagadde tufune biki ebizibu bino, maybe tulina kye twasobezza. Y'ensonga lwaki omuwandiisi wa Zabuli ali kukiteeka buli kintu ku Katonda. Naye kamba buulira oba kiri bwe kityo oba tekiri bwe kityo, amazima gali nti buli muntu